legacy now hard to find. My own son walks the dusty road with dreams that carry heavy load. Lutaya wanted silver and gold, but my own son's heart remains bold. My own son, my own son, you'll shine in the darkness, strength you will find. My own son, my own son, stay true. The world may break. Banange, nsanyuse nnyo okuyita nojja. Nze ntambulirawo, manye ebyange. Newe mba ndi wala nempulira nga mumpise, nzirukirawo ndabe ki ekiri ewaka. Eyanziza. Mwebali kuuma maka. Wendi nga kuuma. Nsebo. Naffe gye tuli tutambuza emirimu. Kama yebale bakuuma. Amiina. Mwebale okuuma wano. Tukuumyewo. Mwebale okuuma abaana. Bakuumye. N'ebyabwe. Nga Mukama yayamba. Nange nkuyise nsonga ekumpisizza kukubuulira bintu bya lumbe. Lumbe lutuuse okwabya. Olumbe lutuuse? Lutuuse, ssebo. Era nga nkwetondera, nkusaba ekisonyiwo kubanga lubadde lutambula ng'oli bweru waalwo. Nasooka nensalawo lukwase bannyini lwo nga bw'obimanyi, aba family. Naye kati baalutambuzizza bulungi paka gye lulina okukoma. Era ne batukkiriza n'ennaku z'omwezi ne bazituwa. Tusuubira omwezi guno bwe tabaawo ntaataagana yonna, ewiiki esemba mu mwezi lwe tugenda okulwabya. Wiiki esemba mu guno omwezi? Yesebo. Lwerumbe? Lwerumbe, sebo. Kasita nduyingiddemu, tugenda kwasaganya ebinaaba bisigadde. Era meeting ezisigadde zonna kusaba, sebo, obengamu. Wendi. Kati ate olina n'ekirungi kyofunye. Kaakati olumbe kasita lwabizibwa, buli kimu kibeera free, ogenda kubeera free of charge, otandike okulya ku bulamu, otandike okweyagala. Naye mu bintu byonna byoba olowoozaako, ndowoozaako, lowooza ku Kiddu. Nange mwami ki ate ntya? Ono omwana yayimba akayimba akagamba, "Lowooza ku nze." Bulijjo mpana muyimbi. Tukola bingi ku kibuga bweyo ne mukyalo eno gye tuwangalira ffe. Neyanziza munange. So tujja kubeerawo mu lumbe lwa muganda waffe. Esebo. Nze nali mutwalanga muganda wange, taata wange, tulumalirize. Esebo. Kale kati nange kaneeyuna obudde. Nawe ensonga endala gye mbadde njagala tunyumyeko. Waliwo ate obuzibu? Si buzibu. Saagala ompitire nga bizibu byokka. Njala ompitira buli kimu kyompitira kyamasanyu. Kati ova kumpa good news, tompa bad news. Aa, nali ndi wano. Amanyi ebyolumbe bino bwe byajja, eriwo embeera eyagenda neetambuza tambuza amawulire agataali amatuufu, naye ng'ate bw'oba olambuludde era si maki. Nga si matuufu. Si matuufu. Waliwo ayagala oddukyankalanya? Ate si kukyankalanya lumbe. Musanga yaŋŋamba yaliko eyewuwo. Musa yajja ewange, yankubira akasimu naŋŋamba, "Muzeeyi, nzija." Nawulira essanyu neneetegeka, nenkola enteekateeka, buli kimu nekibeera masappi, neŋŋamba omwana kaze kiwedde. Naye ekintu ekyannuma ku olwo kiri eki: lwaki omwana tomugamba? Lwaki omwana tomwatulya n'omugamba Kiddu ye kitaawo? Mwami Kiddu, gwe ku lulwo ekintu ekyo kyatula ng'owulira kyangu, naye banange kikyankaluubiriddemu. Kitya? Omwana mubuulire ekituufu. Ah, kale kikulemye nze mwegambire. Aa. Ah, nfune abantu. Nedda, kusaba ensonga eyo tugikwate mpola. Olwawo osagala tulwe ku nsonga, tuukira ku nsonga. Omwana mugambe nti taatawo ye Kiddu kiggwe. Mwami Kiddu, ekintu ekyo okiwulira nga bw'okyogera munnange kuggwe kyangu, naye kyampa obukalubo olw'ensonga Musa engeri gye twamukuza. Okimanyi nti mwana wa mwami Kivumbi, omwana oyo bwe yamanya yakyankalana nnyo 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 nnyo. Naye kati nina ekintu kyendowooza Musa okumubuulira nti yeggwe kitaawe. Kyatule. Sinaba kumwetikka mukulaga, naye nga mu kaseera akatuufu ngenda mukulaga. Kati nina mu nsonga eyo, ninamu ensonga ezo bbiri. Bbiri. Kuba Musa amanyi nze ki? Maama. Nze maama. Kati mu kumugamba Mwami Kiddu ekikyandeetedde obukalubo, nina n'omulaga nti si nze ani? Si nze nnyina. Kati ddala anaaba atya ng'ategedde nti si nze maama we? Kati anti tusooke kino ekyange kiveewo. Ekya taata kiggwe, ekya maama tunaakikwasaganya. Okiraba ng'ekyangu, nsaba ompeemu akadde. Kirowoozeeko. Nkirowoozaako. Kati nkulekedde ensonga ezi. Nkirowooleza ddala. Lowooza ku kya Musa, kiteeke nnyo ku mwanjo, ne kiri kyegambyeko. Olaba n'eddiini y'Obusiraamu egamba omuntu bw'agira wayitawo ebbanga ttono, oba wiikisi oba myezi, ng'ekyo kiggwa. Kankute. Ekyo kansooke ndeko okusuubiza nti ngenda kirowoozaako, oba oli awo nyinza obutakirowooza. Hey, Engineer Eddie, wakomyewo ddi bannange nga sikitegeeranga. Nange okusangawo Pounds. Okakasa? Nkomawo dda. N'otatuyitako kutubuuzangako. Byebigere bino osanga munnange. Gigenda gitya? Tugezaako kukola. Mbaddeko awo ewa Musa atambula atya? Musa talina buzibu bambi. Musa talina buzibu. Ebyo nno si bye bindeese munnange. Wagenda okusoma kyali kitya? Ontereeza? Byaggwa, byaggwa, kati ndi looya ajjudde. Lawyer? Ii, nkutidde. Wow. Congs. You're welcome. Mugyebaleko. Kale ssebo. Siikuriisa eyo nno eyo. Ebigere bino okujja obbakeberako wano. Director Case antumye. Omanyi ngenda okuva wano wali ku leave bwe mba seerabidde. Nga changes nnyingi zaali zikoleddwa. Unfortunately bingi bikyuse ever since I left this place. Yeah, for the good. Era nga eri concerned okuva Director Case nga yantumye. At least wabeewo bye tutereeza nze naawe. Kubanga ekyokulabirako kyampadde andaze nti mu financial year ewedde ssente ze yali ateekeddwa okufuna teyazifunanga bwe yalina mente okuzifuna, n'ebirala bingi bikyuse, so nansindika nzije nkulabe mu nsonga ezo tubeeko bye tutereeza. Naye ate era ebyo ebitambula obulungi tabiinaako buzibu, ayagala bisigale nga bitambula bulungi, naye ayagala bwe mubadde muvudde ku kkubo kampani esobole okudda ku kkubo. Kyokka nange oba Director Case aba akyomanyi that man, engeri gy'adiringa ne taata wange oba kimuwa obuzibu okujja okudiringa nange. I think he's an old man. Naye yalitegedde mbu no, right now tukuze and I'm running this business. Kati nze okumaliriza ensonga naawe nze ndaba tekijja kugguka, kubanga I need to talk to him director to director. Gwe okukuweereza n'obeera ng'olinganga zo okumpa obubaka, nange mbadde nkusaba omuntuusizeeko obubaka, omugambe musaba ajje tutuule director to director, kuba all along mbadde ndipositinga ssente ze ne he doesn't show up, like simanyi naki kiriwo. Naye anyway, ogamba kikulikayo ebweru. Maybe osanga omanyi oluvannyuma lw'okusoma amateeka kati yanonze okulaba nga murepresentinga mu bintu ebikwatagana n'amateeka, maybe ensonga lwaki nze muntu gwasinze. Really? Nansanyusa okukulaba. Kulikayo ebweru. Navaayo. Mutwe ku ssente. Abantu bawano ne ssente, mulaba ku muntu ava ebweru mulowooza aba azze na ssente. Senga, ensonga ziri ze nagambako ne Senga Ndibaza ezange ne Bisa tezitereeranga. Era senga, oyo omusajja bw'anajja n'akera n'ajja mu maka gano n'ayanjula Bisi, ompita omukyamu, musajja muyaayi. Naye ate nabaddewo ne idea. Nina abalenzi babiri, bonna banfiirako, banjagala okufa, naye ate njagala kwogwa omu. Kaakati nenfunamu ekirowoozo nti oba ono omu, omulala muwe Bise, naye ate nga Bise bwe naamutuukirira ne mugamba ajja kunfuna bulala. Ennaku zino alina engeri gyankwatamu gye sitategeera. Kati nenjagala nkole ki? Nkikugamba okiguze Senga Ndibazza, osanga ye anaasobola okwogerako naye n'akitegeera. Era senga, Banjagala okufa obufi naye ate njagalako omu. Simanyi byakugattika basajja, sibisobola. Nze nsobola omusajja omu. Tegedde naye mwanange ekyogero kyanoga abalenzi babiri bonna bakufiirako. Ndi kushuwa ddiiru, ndi kwalaali senga, tugenderaawo kuggwe kwe siva babiri. Ye senga. Bonna tewali genda sigenda genda siva wano. Kyekyo, ye senga. Gomesi zange nzirabawo muggwe. Yongera kwekwata bulungi mwana wange. Ye senga. Naye kale bisa ono ngenda kusooka kwogerako na senga ow'ensonga, muguze ekirowoozo bw'akigula bise tumutuuze. Kyekyo. Tujja mukwasaganya, tofaayo, naye togaba ate gwe tunaakaabira. Kola choice ennungi, tozanyira mu gomesi zange, togaba ate kye tunaakaabira. Ndi so sure senga ne kyenalonda. Nkwesiga. Ye. Tetukaabira kyosuula. Aa, nedda. Ah, Debbie. Waliwo ekintu kye mbadde njagala okubuuza. Omanyi kati ggwe bingi by'olina okumanya kubanga nakizudde nti otumanyi okusinziira ku biriwo. Kati otumanyi nnyo nze ne Nisha. Embeera Nisha gy'alimu bw'abanga ye gwe, katugeze gwe ntadde engatto zo muza Nisha z'alimu, nga gwe Nisha, embeera mwali eyo ey'obulwadde, osobola okugabana omusajja wo ne mukwano gwo? Ha. Ekituufu kiri nti nange nasooka kukyebuuza, era n'olunaku lwe yasooka okubimpitiramu nasooka kumuvuma n'okuvaawo nenvaawo nga n'omusiibula simusiibudde. Naye we nakakasiza nti mukwano gwange ali serious ng'era neetaaga, kwe kuddamu nansaba ekintu kyekimu. Awo nno nange ne ntandika okukirowoozaako, kwe kussaako n'okubuuza ku mikwano oba n'abantu abakulu abansingako, naye buli gwe nakibuuzanga kyamukanganga, abalala nga bakyewuunya. Kubanga kizito. Tekisangika. Naye ninawo ssenga wange gwe nakibuuzaako, naŋŋamba nti mwana wange mulaba mayumba naye gajjudde ebizibu bingi nnyo, era ye yaŋŋumya. Eh, senga awo n'akuwagira? Naŋŋamba nti Nisha bw'abanga mukwano gwange nsanvu nule nkikola olw'omukwano gwaffe. Kwe kujja naawe oyooka ondabe nga maze okufuna okwebuuza n'okumanya okuva mu bantu ab'enjawulo n'abansingako, nange kwe kukkiriza nsalewo nkikole, naye nga kyo Kati nno Debbie, kankubula ekintu kimu. Nze nkuze kutuuka wano sikiwulirangako, sikifumiitirizangako, kwegamba sibeerangako awo nenkirowooza nako nti kisobola okutuukako mu layini yange. Era nze ku lwange ndi musajja omu ku balina okwagala mu nsi eno, Naye nkakasiza nti okwagala kwange kutono, kubanga okusinziira ku buvumu Nisha bwe yakozesa nakkiriza ekikolwa ekyo kibeewo era ne kiba, kuba mu kusooka nasooka ne ndowooza nti oba ali mu kunkema, naye paka lwe nalaba nti amazima ali serious, nakakasa nze okwagala Nisha kwalina sikutuuka yadde mu makkati. Era namutikkira engule ne mmanya nti ono omwana wa nnazaala wange anjagala okukamala obukamazi. Namukkiriza. Nange nno mu buufu bwe bumu obwo kwe nasinziira okumuyamba nga ndaba laavu gye mulina wakati wammwe nnyingi. Naye bannaye Musa, kale mbadde nsaba nti nga wadde nazze kuyamba mukwano gwange onfunireyo ne we kaba ka kkoota bwe kati kijja kuba kigumya. Debbie, kasita tukyali ffenna nja kulaba bwe nja okukikola. Naaba musiimu mukwano nga okampadde. Eyansa Musa. My sister Treasure, engeri gye bagamba mbu two heads are better than one, eh? Mbadde nzize kukwebuuzaako, olowooza kirabo ki kyenyinza okuwa Musa ekibeera nga buli dakiika buli wabeera awo andowoozaako, anteeka mu birowoozo? No pounds zino ensonga oziraba za mutima, za mutima. Kati nze sobola kuva eri ne nkugamba nti no Musa muwe kino. Kati gwe oyinza okuba nga ggwe omuntu ng'oli olina ky'oyagala omuwa, okiraba, ng'ate nze bwe nnaakugamba nti nno kola kino, ate nga kigenda kubeera nga tekikijjaayo bulungi, oba ontegeera? N'olwensonga eyo buli omu alina okwagala kwa njawulo, era buli omu asobola okuddawo n'agamba oba omuntu wange mumuwe kino, oba osanga kinaamusanyusa. Kati nze nnyinza okugamba omuwe, naye ng'ekintu ky'ogenda omuwa nga tekigenda kuvaayo bulungi, nga kitono, nga si kizito nga ggwe bw'owulira bw'okola ki bw'oyagala okiwa omwagalwawo. N'olwensonga eyo nze mbadde nkusaba, ekyamazima nzijaamu, sijja bisobola. By the way, oli mutuufu. Ngenda kutuula wansi nfumiitirize okusinziira nga bwe mmanyi Musa, ndabe ekintu kye nnyinza okukola ekiyinza omusika omutima gwe guve gyonna gye guli gujje wano gye ndi. Kati tolabaawo nti nno kyembadde nkugamba kyekyo, gwe olina kirala ky'obadde olowooza. Kati osanga nange nandibadde nkuwa kirala, ate ng'ekikyo oli mutuufu. N'olwensonga eyo genda gwe ne ky'owulira ky'olaba nga bw'oba okikoledde Musa asobola okukutegeera. Gwe kindekere, ekirabo ninganga akifunye. Okikakasa? Mhm. Kankusabire, naye totomera. Aa, sigenda kutomera. Debbie, how are you? I'm fine, how are you? Are you okay? Yes, I am. Debbie, I want to ask you something if you don't mind. It's okay, you can ask. Do you have a best friend in your life? Yes, I do. You do? Yeah, I do. And if I may ask, who is a best friend? According to you, who is a best friend? Oh. Kale emikwano mingi girinamu ebiti bya njawulo, naye kambuuzi kankunnyonnyoleko ekyo ekya best friend ky'obuuzizza. Ku ntegeera yange, best friend ye mukwano gwo ow'ebuziba ennyo oba ow'emmizi, nga ne w'oba olina kazimba munda teweesikaamu kamulaga. Era best friend ye mukwano gwo nga mu bulungi oba mu bubi mwebeererawo, mu bulwadde oba mu nnaku oba mu ssanyu nga mwebeererawo. Olina okumanya bw'alidde, bwe yeebaka, waasula, bazadde be gye bamuzaala, nga kabe kasinge bafunyeyo obuzibu oba nga ye afudde ng'omanyi ne bamuziika. Best friend we era alina kubeera nga mu butuufu ne w'omukubira essimu ekiro ku ssaawa 7 alwana najja n'adduka akusisinkane. Nze bwe nti wentegeera best friend. Okay. Ku byonnyonnyodde n'engeri gy'obiruseemu, do you think Nisha is your friend, oba gwe ne Nisha muli biki? Tuli ba best friends. Best friends? Yeah. Really? Yes. Kale. Thank you for asking. Kansuubire nkuzeemu bulungi. You're welcome. Best friends. Lutaaya. Took what wasn't his to take, left us with nothing but hearts that ache. My own son's spirit won't betray. In his eyes, the dawn of a new day. In the fields where memories play, my own son finds another way. Lutaya's wealth brings no sleep, but my own son's dreams run deep.